Abatuuze ku kyalo ky'abadaaza ekisangibwa ku luguudo lw'e Masaka mu disitulikiti y'e Butambala bali mu kaseera kazibu olw'obutaba na kaabuyonjo. Songa n'ekitundu kyonna kijjuddemu obukyafu. Mu kulambula ekitundu kino Bukedde TV esanze kyenkana kaabuyonjo eziri mu kitundu zijjulira kugwa wansi nga n'endala zonna zimezeemu omuddo. Ye kasasiro asangiddwa ng'abunye wonna nga ne bamukungaanyiza wasangiddwawo abaana abato nga bamuzannyiramu. Ssentebe w'ekitundu kino Mustafa Malimbo ategeeza ng'abantu mu kitundu ekyo bali mu kaseera akazibu olw'abamu obutaba ne wabakyamanga kino kiviiriddeko endwadde okweyongera. Ekyokubiri n'eddwaliro lyaffe lino lingi katwakafiirwa abantu nga basatu. Gavumenti yantuyambye n'oteerawo ka ambyulensi. Baga tukubwa na kutuke Gombe, Obe Nkozi, Oba MPG, distance impamvu nye chiri mumai lukumi kumi kumi kubwa na wana. Malimba atigeza nga mchitunu chono bata ina musawu wabi ya wala mo. Kachechi mkuchivirideko vuchafu nasa wa government. Ewa yambe bafunio musawu wabi ya wala mo. Kabuyo njia ukwali ya umawa wa utawamu wa ina wala tebalina. Nenga tututenye ye chizi wikivudiru wabutaba na musawu. Singatu ino musawu wabula munga tubira tukwasaganyiza wamu. Singecho kichina vizuri wana. Abatuuze abalala bategeeza nga bannaabwe balina empoto ng'emirundi mingi babakubiriza okusima kaabuyonjo nga tewali kikolebwa. Buli kintu baagala kifuba, enkola baagala yajjia. Naye nga tugezezzaako nga busobola okulantuaalika abantu. Banyoomi baagala kifuba, naye olw'omutima guno ogwa bulungi bwansi abaami ba Ssaabasajja gwe baleese, tulina essuubi tujja kukwataganya tutumbule ebyobuyonjo mu kitundu kyaffe. Waliwo n'essomero lya Kyabadaaza Church of Uganda esangiddwa nga lyaggalwa olw'obutaba na bisaanyizo nga ne kaabuyonjo tebagiyina. Mu kulambula essomero lino embeera yali ebadde yeeraliikiriza. Embeera eno ereetedde abakulu okuva mu gavumenti y'e Mmengo nga bakulembeddwamu amyuka Katambala asooka Haji Simon Magala okutongoza bulungi bwansi mu kitundu kino era nga basoose na kuyola kasasiro yenna n'okufuuza abo bonna abalina kaabuyonjo ezajjula. Haji Magala wabadde ayogera ategeeza nga Ssaabasajja bayagala abantu abalamu nga ensonga lwaki basizeewo okutandika n'ekitundu ky'Ekyabadaaza olw'okuba kibadde mu mbeera mbi ddala. Mbasaba mweyongere okuwagira emirimu gya Buganda, mbasaba mujjumbire enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka kubanga atwagala tuli balamu tusobole okuwanirira Obuganda. Obedi Utale yakusakidde gwe mu Bukedde TV. Mwana gwe vaayo gwe.